kwa zula mazima wana kuchana ya fea zula mazima expressa nchali uma nukwa kande the unbogio guy the guy that your mama wonder about tuchana mta sikola Derek nsonga watu sikola bulijo tuku kutana avantu mwena mwena wali Oman avanta wali Abu Dhabi avanta wali Qatar avanta wali Jordan avanta wali Bahrain avanta wali Singapore wherever you watch us from abali mu America I love you so much mwena mwena abali mu Bungereza abali mu Uganda I love you so much abantu bali Rwanda mbagala nyonyonyonyonyo nabantu bali Burundi namwe mbagala nyonyonyonyo daladala so ngawe nabasubira nasubiza tena mugamba ntino ensonga nadala ezibera mu family nga abantu bayombagana buli sawa abantu nga bayombagana azibera zetago kuberanga zihandolingibwa mangu nyo because tendo mama banda bali wamu so ebintu ebyo bobi delaying sebisele bimu oyinza okwejjusa nga abantu bayi oyiye omusaayi abantu ne bejjusa nga te n'ogamba nayina obusobozi obugonjola ensonga zino why did I delay ensonga lwaki oluvannyuma lw'ebbanga netona nnyo lunaku bbiri ssatu nasazeewo ne ngamba kandabe noonye maama atendo unfortunately bwe natuuseeyo maama atendo akyali bubi nnyo bambi omutwe teguli bulungi omukazi akyali akyali ku medication so nga tetusobola muleeta wano right now naye mama muto oba mama watendo yandibadde mama tabanga bambale ndongo sana banga bamuita mama muto yeah so wali yetuze naye okulaba nga tugonjola ensonga zino tulabe nti family eno naye ngabwe nabagambye ebintu bya family bisale bimu biba delicate nti bw'okirwisawo nga ate abantu babeera wamu bayi oyinza okweka nganga ate ekintu ekyandibadde ekitono ennyo kyowandigonjodde ate kifuuka kinene nnyo ate nekiddekamu n'abantu okuyomusayi so batategeera kyenjogerako ngenda kusooka kufulashinga kukaba katono nnyo pogamu ya Simba ya Tendo then oluvannyuma Tendo bwe yangamba n'omunoonyezi maama bajje wano yeah today that's why we are here today bana bananga buli omu ne taata Kato chana kano wakuta. Na abanda abantu bo. Ngabanda abanziru. Na abazani. Omu nanyo mwana oyo kweye kubayeka. Bwe mwanja wanoruli ya gambatia. Sigo wami ngamba. Hati kwa agamba kuwa vimuteka angamu ayo gere. Abo gere na kuchu. Sawa zino. Nino mula gachichichati. Era cyo cyane kumura gacyo cyakora cyari abana te bayina we babira bari mu kazigo ecyo cyane bo yagara kutwara nkora cyo mwami buma bari mu kazigo nda kuleta mama wu tulabenga tumusonga zino mama apula byonna bi wachusa ne bidda mu manya ubijya manya gatendo no biza mukabu manya no wakula mulimo gwa kifere wa fera Na wakikiriza? Katobado ya gala nkole nchama mami mbuza. Mbuza, ochimanyi nchua wafera? Sili mufere. Sisobola kuba mufere. Anti omulabu. Atola sisobola kubipa angulula katika. Oriyo kutelese bintu. Icho chiri mufere. Yari uyabifula nti bibie. Tosobola bichusa. Sisobola. Yari uyabifula nti bibie. So katibu omulio laba ngebi mari yyo. Yara banga yye. Yara tedia sanja jimu kurumia. Yara tedia sanja jifuna. Anti olaba alota alaba. So that's how it was. Yes, so Tendo n'etuukiriza obuvunaanyizibwa ate n'engeri gy'omwanirizaamu wali mpuliddemu nkessanyu naye ndabanga ne maama naye n'omukadde wadde naye ng'asimayiringa ngaali abadde akimiisinga nnyo ekyo kasooke mbuuze Tendo bukyanga tuva wano kiki ekikyuseemu Tewali kyakyuse kubanga era ali mugamba agenda bikolaki agenda bitunda ye akyekaza ngera omuleka ng'akolaki yeekaza akyekaliza ddala gamba tavaawo okujjako nze avaawo alina okubitunda njagala sikolaki saagala kyokka ne bangamba okugenda okukyusa empapula ziri nina okubaamuko n'akasente kuba naye yateekamu sente okuzifuula nga wezikolaki bwe ziri kati awo shaman oyo abadde ankomezaawo kati kyenabadde njagala mbadde njagala nsobola okubanga nnyonnyola maama muto basobola okubanga banfunira ku magezi gonna ga nsobola okukolaki okusala okukozesa kati gwa saawa zino olaba nno bamugaso bali bamu ati kati nakizudde kuba bo tebasobola kunvaamu ng'oli atanzala we yakozeeki bwe yanvudde mbo tebasobola kunvaamu kuba be basobola okuninda emyezi mwenda ne banzaala kasoke mbuze maama bukyanga tuva wano era obwedde oyogera ebigambo bingi ng'owanyisiganye n'oli omukyala kye mbadde nsaba wadde oli mulamuwa ebigambo by'obadde omuvuma n'ebigambo by'obadde omulangira
muntu mukuru akusinga ke myaka wadde mulamu muta muri mu kino osemanyi mulamu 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 naye akikuru tina mukuru akusinga ke myaka bade muwa omwe omwe kitibwa siwa kiri oyo mama wate oyo taba mulamu wange Sana bala mbange tebabira bwe. Aba mujja bozi mu Luganda aba mujja. Gwera bidembo mujja okabuko kakadete kagwa mu nkoko. Zendo mbade manyi na bada mulamu mu aba mpeza aba mujja. Aha. Jovola bogodo omuvuma nyongo muisa munyo boto. Adolowoza nti mujja ne mujja kalungi chikeba inzo okubana. Mujja oshandi bade mujja onga wazamu. Mama. Mama soko lindako ndagale bintu bino tugende mpola mpola banangi chagala mulekane because weda okulekana kwa mwe kunumi omutwe ngezeza singana show ya wedde da singa twatandi sedda ne mulekana mama sebo buchanga tuva wano toyina ko kwa ko bamutima kwaliyo tudde ko kumachano ogamba kino che chichuse mu munako ebirizo Kaka timbuza mwami buma. Chichi chibi chiche nari nkoze. Eche chimvira kato kwe kuba muti. So bi chije nari. Kukwate ipa kula nobi chusa. Tarina na chibi. Omanyiti ya chuse mbapla za wano mamu. Ya chuse mbapla ya kara kutunda. Ya kutunda bintu ya bande kira kutunda. Munga unari nkutomano ya bade muku wabane nkola cha wano. Ya kwate mbapla na zitunda. Jokale ganabi ya bade mbapla nga ya teka mwe vigambo mbikore. Katika mbuze. Katika mbuzi kanzira ku mama. Mama. Ebigambo byonna nabikuyitiramu. Era byonna n'obimanya. Ogenza okujja n'obimanya. Ekitegeeza gwe munaku bbiri zino ze nakugambiramu oze ng'olina nawe ekintu ky'oplaanize mu mutwe gwo. Okitegeera? Kyenjagala osooka okubuuza. Owulira otya nti n'omwana kati ssaawa zino ayagala beetondera oba awulira nti nali sobi gye muli. Bwochulira otya? Nchulira mu emirembe kubanga omwana wo tasobola kuva mu bwatu. Atenze nakimanyirawo. Sipidi gye yali amuvuga ono nakimanya nti ono omwana alina kuva. Omwana muto yali alina okutumanya sigamba nti buli naye mukyala yazaalako. Tayinza kulowooza nti nno buli w'ozadde olina okubeerawo. Omwana natwala banga tetukitegedde tuwa taata omwana n'amwaniza omwana n'abeera ono yandi badde akimanya olwasonga naye mukyala yazaalako alina abaana kati yandibadde ngaafa nnyo okulaba nti ono ate tamuyingizaamu ebyo kulaba ng'avuma fe buvumi yali abiteekamu ng'agamba mbumwe omugendo ogujja mutunde wane mbumwagala kutundawo ate nagenza okumawo afunidde omulimu eyo ebuji kati mama nakobaanakuwasa Katika mbuze, gwe kicho kyasinga okulu. Ekyasinga okunnuma. Kwe kulaba ng'omwana tatumanyi. Ate muganda wange mbonaabona naye bubonyiibonyi. Ate teyali bwatyo. Teyajjanga mulwadde. Okuva gye yava okukola. Nga munaye taata w'omwana yafa. N'ajja tukole ki? Naye nnyabo. Okuva wano wokka. Ogenda okuddayo ng'omukazi takyategeereka. Naye kati yeeyise mu ki? Yabadde ki? Lwakuba nti ebintu bino obyogera naye ng'omutima gwo guba gutegedde. Taate n'amukwata bukwasi mukuba omukyala. Mba sisobola. Nakwogerako bwogezi nendeka. Naye bwe naddayo nange neŋŋamba Mukama tuyambe. Kubanga kino sikisobola. Waliwo ekikyuseewo. Sisobola kubanga. Netushukamira ku viviri yange nensaba Katonda wange. Tanyaniriza. Anyaniriza buli nnyo nannyo omutima muli gubuuka gujjuga. Wangi. Kyenjagala okubuuza. Maama wa Tendo saazino ali awulira atya kati ali atya? Talina bwali. Akyali mulwadde. Lwaki tonna musabira n'atereera? Yeye ate eno seesaamu. Nze kye nsaba kati. Kakyambuuza. Kati kyenna ekirala kyenjagala okumanya. Ebintu bino byonna weebiri. Nti wadde okwetondera kibadde kikulu naye owulidde ku bintu era nakunyonyola n'okugamba ku bintu byono onookyusa ebipapula. N'abijja mu mannya g'omwana ebintu ebyobugagga by'omwana n'abikyusa n'abiteeka mu mannya ge. Okitegeera maama? Kiki okyogerako ekyo? Ekyo kiri mu giraasi. Kubanga ye ayagala kutwala bugagga. Kyovulaba ng'omwana yamwefunza nti tolina babo. Abo tebategeera. Kakati ye ate alina lubuto.
Atansa kubanga yayagala wano watundewo bagula wala babereewo kati owanga waffe yalagewa fetwa boyarwa boyakwalinga muto nitula banga tata tatu atenye ekirala ayinza n'okuba nti yatugwira mu diru nga mukwanyono tata kakati n'alabanga afai n'alemesa n'alemesa kufundiwa n'atulemesa kubanga sengoli yaliwo yandize dabana be Mwebali ne mumu nda mwebali. Ati tola nanti we busiri wakati ya mba unyeza. Muganda woyi. Busiri uchi. Busiri uchi. Beyaga nanga weya gazo. Mchitegera na mufuna mwuru. Mzegendo kujo kufumba wali. Ati kwa wabitegero otia. Wabitegero otia. Wabitegero otia. Ati mbana bagu ila nchamu di. Ukumanya we busiri wata wanyabu. Wewe wazo mtu wa mpani ya unakulumu. Obani ya mitegera atia. Ya jibitegera. Kwa kati antera we mbana bagu ila mudiru. Umanya nabasi nge nsumika. Kubanga sengoli yaliwo, ya kuchusa biwandiko. Ati kwa toga nti ya tenze negabila. Ati mchikumira. Mwana ati ya zara wata ina wade mwana. Taina wade mwana. Na mbuto kwa ina sibu wawa. Taina wade mwana. Agamba mwa ino bitunda. Ngaba njini mu. Ngaba njini mu. Gwari mkwira. Wafumba kwa diwa. Gwari mkwira atabwa kwa sate wo. Gwara gawochi. Gwara gawochi. Chicho ala gawo. Nga mwemuri ya ili mkari ya. Mwemuri ya haba kampu. Chicho ala gawochi. Mwaba deono mwana tuandigambie kote. Ati ya mujawabu. Ngebye bigambo byonna nkoze eki? Bw'omugamba afuluma agende mu kazigo bawe yamuwa olubuto gy'ali tayagala. Bw'omugamba agende mu kazigo eri gy'apangisa abaana be tayagala. Kiri mu bitaso. Mugamba ndabula. Ekyo tolina w'okajjala kwogera bw'ekintu. Mbadde mwebazizza okumukuza nsobole okumuwa ku bintu mwawulizeko ebintu. Era ng'oyogera nga ani. Ate byonna yajogera mu kazigo. Bw'amanya na ddembe bwe lisoma. Yagenze n'ajogera mu kazigo. Njogera nga muzadde. Kati bwe ntuuka mbamba ne mugamba ntayina ky'agenda funa wano mba mukyamu. Ndi muntu bulungi. Katiza kambuze mama, mukadde. Wanji. Gwente sayo kubana okulaba nti no because ebyobugaga byebijja okuleeta obuzibu kati. Gwente sayo gwe ngo omuntu omukulu. Wandi agadde pakole batya. Nze mbadde nteesa. Ebiwandiko. Simanyi kati webiri. Naye kakati nze mbadde nteesa. Ebiwandiko bideyo mmanya gaabyo. Enteeka eyekeeta awo mufuna pulaani. Naye kati bibeera nga bikyali eno. Temuyina pulaani. N'ekyetaagisa mu buntu bulamu biddeyo mu mannya mwe bibadde. Ye omuntu nsuubira nti weerimba maama.
Ebintu ebyo biri bali nga mudalizo. Tewali kigenda kuchuuka mu wadde katono na. Anti omuwuli. Tewali. Oli yamuteresa afudde. Era tobako kyosuubira. Oli yateresa yabifudde eti biki? Kati namubuuza namubuuzizza ne muganda nti omanyi we bayimirira nga bagula ettaka. Ze kitange yeekolerera akyali muki? Byonna yabisanga. Kati kale ne akola dda kuuma bintu bya kitaawe nnyabo. Yakyuzizza abaana be. Kati kati era tugenda mama kuchaba mama kutwale biwa kolechi nusu cho obirabe yatula nori omusajja we yambu olubutu balayika ne bagatta obwongo bwabwe wamu obwo obutategeera bwabwe kati olina muwa amagezi nti batunde bishi neera bira nti oli asaana omujjako ssente ezo nazikola mu byakola ki atalwawo bwazinzi jalowooza mbu yafuna kiba kikulumidde balina abaana buli omu ne taata oli musenga budde mulazeemu tolina kyogenda kufuna ebintu byalaaya naawe zenganjenalinga mubikirira nti ampuzizza ati kakatiza kyembuuza nyabo mam oli mukadde kyeyogeddeko n'agamba empapula zino tusooke tuzizze mu mannya gatte kakati awo tutandika okulaba engabane erere kyanga buli kimu kizze mu orijino yaakyo sinnafuna ndowooza eyo ssebo anti egamba nti nkyusa ebipapula okubizzaayo ate yeeyagula ekyo kizibu kakati mbuuza gwe tonafuna ndowooza nga gwe ngaani nganze gwani naalongo wa wano eyazaalawo okyali muko omugenzi ng'oli lubuto lw'omulala nga yawasisa okyali muko omugenzi kikijjawo anti kati bw'ofuna omusajja omulala oba tokyali muka musajja ono ono oba omutadde oli muka musajja oli omulala kuba kati wafuna wekugambaokyogezaakoogezaoddanemukati oyinza otya okugamba ngonti oli namwandu ng'oli lubuto mumaka gomusajja tujja kumalaakiwalisazewo kutunda otuuka otya ebintu byange bye baasoma mbamba mulubenga muwulira n'otuuka okubikyusa musijinaki abantu bonna babimanyi kukyaliyoali mukungamba mbuze nali mutwe gwebigere mukutwala oyo naye atwalani emanji oyo nga bwomulamubadde mbeerawo n'obeera gyobeera neweenyumiriza n'ogamba nina step ki stepmother yankuza obulungi naye ye abadde alina kyakolaki kyabala n'okubanja abantabulako eyo mwenna mundabe ng'omubi nga ye ayagala nsiiga akasa ye naasobole okutunda byakola ki byayagala munaye tolina kyogenda kutunda omuntu okutunda amaka kintu kikulu kintu kikulu nnyo otunda akasolya taata wange bwe yafiira taata wange bwe yafiira osobole okutunda oyo naye mukazi ndi mukazi siri musajja naye ojagaloddemu amagezi ebalibeyazaabalemerera okubeera mu kulubereberye singa baali bakazi nga mibakazi mutegeera temwandifumbyewo wana babazaalira mu buzaaliza eyo ze ne basobola okundeeta neefumba mu maka kakati nwanirira ebyobugagga nga mulooka mulaba kino kibalumakibyolwanirira wano ekiwali ekikyo kiki kyolwaliyo kyoyongeddeko okuva taata we yafa waliwo kyonnajjawo waliwo kyoyongeddeko byonna wabisanga waliwo kyoyongeddekokuuma nkumbi emaali enzeera zino taata yeyazigulabiri byonna waliwo kyayongeddeko siyingirangako wano nensanga tutya muki mu nnyumba eno ne ngambe nti nkwebaze nti munaye emyaka gy'obadde wano okugjako wasoka munene ngo twayira abaana bo twalina kyogenda dmukazi oyo omukazi nze namugambye nti alimu omusaayi omulungi oyo omukazi mulundi obubbi bwe bwa mulundi abikumbye ate abitunda ate abikola ki n'obeeraawo nga bikulemye n'okutegeera waki otumalako emirembe
Tabulo gende bawo japangisa. Bawe mukadde taina plani naye mukadde kati bateseza. Bateseza batunde ebintu byange basobola okuba nti bagenda otegekereza deri yabo. Eri omwana we gyabeera bapangisa. Bawo yamwadde olubuto bakolashi bapangisa. Kati bali mukujja okumala ku byange emirembe. Batwale bakolashi batandikira awo. Temuyine gye mubitwala. Kabuza kyabuza. Abana be wazala lwacho bo yagala atoba pakati watu kino kuzala mbangi oyo wasenti abana nenga yagenda na yakayobatwa akaunga kali akaliwa yabatwa ili akaunga ataka yagala akakali yao ataka no batwa ali abana ali azo kukulira abana bange mere mbangoze chifte obato koze sobi naye katika mbuza bao kulira bali sato zija muzino reto mwezo reto zezija lwachi ebintu ya family eno bila bilira abana bali balite baina che bali fungulule munda balite baina business zanga ebanga ebanga yokjonga batando byavulinda ku myaka 3 na akulo kwa mbela sina bidyo lina hata kumanyi mbela sina bidyo olimba nawe toyinda choira lacho ina tosora kungamba mbo okuziza tendo kuva ku myaka 3 paka ku myaka 2 naba ngatamanyi choina shia nebo aba musajja nga ndi naye nsobola okubera ne chambe kati mwana yakwanda mutu namutegedde lwachi lwacho okozesa onewa lwacho okozesa bintu bya family eno okulabira family eri endala kakati mundope mu koti nti kubanga mbikozesa anti omuwulidde mundope mu mubye ye kaza mubye ye kaliza ddala omuntu chola bya endala wot kati nawe yakugamba kululi we nakuyita mbombadde ne plani yetunde ebintu era so okuddamu n'omugamba nti plani yetu saje wali ogenda okungamba nga talina kyakolaki yange tegasono egasanze ekugasa muki kati okolotya kuba singa yali alina obwongo mama ebbanga lyabadde asoleza ennyumba ezo buli mwezi singa yakola kyalagawo Mama, tokiriza kakiriza na kuchejjusa nti nakoze nti kakiriza nakuri chamani yakukubira simu na mugamba tendo gori ko naye mugeza akola chechu ategera wandi chusize biwandi kongera bwogera mwami uma omukazi wa yada msenge na pepe ngangera watagenda kola chi kubichusa nena ya mugamba cheta nisobola sebi ebintu bino byadi byetaxa okuchusa kumanga bibaleze nari bimuleze numwana bimuleze tibirira ko muyeka naye bimulabiridde nabera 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 kati agenda nakulabirira lubuto kakati bwe kati eto mwana atunda anajja we zinalabirira ne bakubanga bilabiridde nate nawe ne bikulabirira nabako sinagamba ko nti tebinda bidde ne bilabirira ne famira yeri soloza nentelezo anti kakati singa nali muntu muchamu nandi badde ngambi soloza ngatamanyi na sente je skola ki kati mbuza kati chiroza kati mbuza kwa kibanga byebiri wo bibala kati ate chiroza chicho bichuna wajiwa naye gaddo kugaziya pulani Kati mbuza. Ngawali wekileta sente. Plani chenga. Musaga yali kwagala munti akoze. Era moja. Kalina cha plani ngacho na. Musaga yali kola sente chenja ngalo otegere. Ndiye mbuza. Plani chenga wafunye. Nge miaka abiri obadde ngato jifuna. Naye mwami kwa. Hata tubele bantu bakulu. Buli lunaku omuntu ogazi yokongo. Buli olucha oli nyeddalo oli notumulira obwongo bwagaziya obwongo bwagaziya dala dala omwana asigale mu mbanga ngaziya kula kula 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 ngaziya
Ayaka kumuleka mwana ange mbaka. Oyo musajja yali mukumuteka mwabu obwonga mubeko sente. Oyo taina ntegelela yonna yonna ntegeka yonna. Auli ya mutengelela na mukadde. Mwabu wa musajja akadde taina shi yakolera famile ye. Okubanga oli mukadde naye oli muzigo. Kati ya mutadde mweze mbera zonna. Kuba musajja mukadde ali muzigo laika ya zono ne badda mu kisenge. Ne balowoleza eyo mbu batunde ki? Kono na jaye biwandiko batandiko kolo lukujuku. Wewe kumanyo oli mwasamu, mwasamu. Sina mwasamu. Kupoto ina mungwa yako. Kono oli mwasamu. Ena kusobola kuchoro. Ina purani. So ina purani. Kuna na mwari maze na uwa. Oliyo musajja ya mutande mweshi. Kubanga liya maze wa wanenu. Oli gwe ya kakuna. Ya mutande mutaka. Ya mutande mweshi ya biguni. Kakati mama. Jowayo gedeko. No gama no oyagala mama watenda ate ajeba mujanja bire wa ye mama ino ajeba mujanja wati ajawa agenda kujja kuwa ngachamo agenda kujja ino muza mana ma ono ono ajanja kupanga zendo kumujanja baino kujja agenda kujja kati atakoleta wo musajja katakoleta wo musajja awaka watafumba na kufumbanga muga mati kati koleta wo musajja no tukana Echonda ira. Gwoleta wongu sajia. Atura wanya yanzala wo. Yanzala wo pezeze miyaka habiji. Tanda anga mukola shi. Kuzala. Kupa kufa wanya tanda anga mukola shi. Mwema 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 Ngenda kuwando omulira wena mwandwa mulamba owasisa wanene katoroza muyeyanzala we yanagana kati oshali yakujja bwe muba mwagala tendo kujja kujja situkaje agenda janja be ono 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 ngabera muna nayo wano Ne bajako ari yagana naso mubi ashaliwala nyo bakuso mubi baga manchinza na muloga ne musule dalu kakati ate musitule omulalu mumulete wana simutira baganda walabanga chikuitirida ko bawo bawo ali kuwali eliganda mukazibo wano wendi ndibera watu ate wali bakulambira we bakuzanya wotunda wotunda ne mulela wano ate kaza kubawo bakulambira wono bawo ate uyatunda Ainga kama ati bamuzalira wanamira wanachakala kutangeto wanabaganda kuzika wanabaganda kuzika ati no temutawani wanatabaganda kuzika twenda wadendesho wadeneti tebaganda kuzika wetoleranza nao ndomya mtu enkumanya oli muzindalo gogo gogo bana bogo chali yao got kati gwe pito muzindalo agenda kujja wano olabo ali bawo wegeredde ne yajao nakuwera wano olu ekisoboka Aina gara aina ngato bweti bwaguga yatero kujja waneno nile ya mwana olo Ole nebyo yogero yogera bya kisubi ya kito Gende bi gende bi tona uri mukatonda ya muwecho Gende bi anti gende wabaho Nzendaga nawo Ori mureke kwa munene na yata Ori mureke ori mureke yaina nokuberanga sano kwa bakubiri bwatata wangende kujanja biro Wo kusingo kubera okongo lindira ko mbutozo Awoze nkubulire nebu kachemugezane mu Kati genda mukazigo akabana bobe yo mba mukazigo kaba to ina buyinza kungoba mu kifo kino ngalwachi kati atacho ogendo tundo ogenda sugala ngo chachirimu ngo cho chikaya nila era we mbantuze ne ngula chagendo kutunda sacha agalo kusugala nga chali asinga na bade no chitunda era wasigade ngo cha ngo plan che je waine ajamba te chali za kutunda wala nagambye plan yangi ati kati kachembuza Bulaji plan yebera iyo iyo weka. Nanono share holders. Nene nawe jobokola. Sasa nagambye ebyange byange na tendo. Ati tendo ya kuza tendo yako. Ani nene yako no ngamba jogenda kola chino. Kati te kati. Wena cha wangamba jogenda kola chino. Tendo ndigwe kwatibwa ku mugwa bweba tine batwala ku tale ne. Dogole lye lyali lyambuza bino byanyokeza bye byali byambuza sanga. Bye byali byambuza ngandowoza ategera kumbe mukabe mwerere guno ogwalanje. Taina chari abantu bangamba ngana kuchara olowoza olowoza step mother wocha sobolo kukuza obulungi nga taina cha kubarako nengamba ataina kati mutegede mutegede kati kwa business njo gendo okola mbuga zise brati zili kati zise rento zili bando ye chitafeli chavunda munda mvunyu munda mvunyu kakakubongo butono bulimu ogu ani ya chikuza chitafeli echo kati atago ali chikajo Gwori chikajo okuro kuoma okureka wa akureka wansi eno waguruta woma
Chikaji akura kuoma kurekawa wansi. Nza namu tunuri dali ya waringa ambisi. Kata chitafari ya chivunda. Nga kata chitafari ya mukazi. Mukorelechi. Watumira mumu goba akura gata ina jakurashi. Dialaga. Ala ikane wabwe teri fiusha wadenetia. Name. Kati alama angebiyo muka gabiyo natu nuri dewa. Wano. We muka wabela wanoone moto keso mukuba. Kuba baba angata ina chazako. Abana bapani. Njagala mkubu. Baba ya muu orubuto alimusu. Eno chitemi. Na ya alama kaina jada. Katu we muka mbogu ya wanumamba wange na asesema. Toi inza kunju ya ya. Katu asesema chi. Webya watoma musome lo jena kutu. Anarima nyitu ya kutu. Kati zile mbogu la bango imi lila kurangu lo dinogu. Ngomu jako se. Mugamba nje tolina tolina dasana zikuwa nzacheri wade kuwana zikuwa siza na banka katigendo okuba abanka abagendo ezisoloze mama wanjise sawa zino chachi kutanga solo okumu mwana emyaka 2 echinzita bintu byabaza bikutirawa nina okubifuna ko mugabo gwani hangandye ko mutoina ko mugabo anti kakati huyo asitudaba wanvu na abantu abalesi mbuziza Evi mtu kia sigara manya ka tenu. Mm-hmm. Walioke ndako kumachano ita tenu no mugamba. Tenu. Ichange. Na chino tuchigama na tutia. Na kugama nenda sigara kuwa. Samu ita kubama magezi taina. Za tendo mutegele na njagala tutunde evi mtu kia. Wachitegele. Nafunye taka. Nafunye taka lili seka nyonyao. Etaka deni. Njagala tuteke kwa famu. Njagala tuteke kwa makorelo. Oyo chata laba. Nama gambi ya laba wagenda kuli nyewa. Kati tufa kumpi. Tugende mchalo. Tugende seka nyonyi. Antu olabe ndo woze nafu. Mama. Kakati wanochimu. Kati hii kati chua. Waba achusize nda gani. Mama. Kati wana guleri boteka manya gange. Ngotunze bino. Ogenda kufuna kwa omugabo gwo. Wabangu oguzeri oteka manya gange. Woso bado chusize mpapula zonna. Wabanguzeri oteka manya gange. Gwedeo, nume no bandi bade bakutangaza ne bakuwa mwe nogwo ngombukola chi. Kwota ina gongo. Kwota ina leta wandi chikoze. Woso uya funanyizi wa kumwana omuteka mwe gwo ngonga chali muto. Nyina. Gwo ali chi. Nyina ya muteka onga wa miaka 3. Yali bada afunya akategeera. Kati mbuza. Yali na ye miaka 3. Ne yali na ye miaka 2. Ani atateka bwo. Oyo mbasi tayina chemuteka. Ku miaka 3. Kuba feed ngeriye ya muwe bwanga yakazalibwa. Ye kati chibaleti na kama na ye miaka 17. Bilamba. Nali na ye. Noga tane ye ya kumama ya ndeya. Gwe yakulira muli. Bila ye chiwotonono. No mwana je kwa kuba chiwotonono. Chovola bembwe za alambwa. Kakati gwa atababo. Abadi yekolo zabategera nyo okufa bofi eh chovola bobe yokolede wochi chavaba tundira waneno okufara kubasajja bana ngatali wanda kusaba musonga tola wazanti abana abo bonna baba je mubine ebiliwo kadu wakabazala gogo omusota ozade mbasajja bana teteliwo mulamo gudo tola wanda kusaba chi akusaba bufumbo ne gwalina mo rubuto tatambukamba nga kondi students awozo ziletewa chikula ganti ya chechi Tata ye tulisiza kwa bomu. Yari shababu ye ya tatatawa. Achideke kuoche kusanyi. Ye tulisiza kwa bomu je ya leta wakawa. Kedja kumuwa. Katenge ina wetuwala. Oyeto ina wasuza na awe. Torina wetuwala. Yama mbanti bachi nisiwa konchi nasula. Torina wetuwala. Wabachi neta. Ya wesive bili onyo ili. Kabachi neta kita kuna kashimoto kashitransit. Sende west. Chidja sende nyumbe no. Trabe wana jisigaramu. Olinga ba MPB Uganda abakola amateeka nga ganyigiriza omuntu ne batamanya ntino naye enkeera ajja fuka omuntu wa bulijjo etteeka lye erimu likoleki limunyigirize oba etteeka lye erimu erijjo munyigiriza okitegeera gwe ebintu byowakeera nga kumakya ngotendeka tendo avume bali gwe tewamanya ntino nakulujja keera lumu omudumu gukoleki gukutunulire kati sawozi omudumu gukutunulide olabanga tendo mubi nnyo naye gwe onakulo yakera nga kumachanga avuma bali tewakira banga ntino mubi okimanye ekyo nze situzanga ko tendo ngalwachi ngalwachi ndo wategeranga bagenda nga kujja yeya ngamba nga nokungamba kati oli ayo naye bagenda kola ki kati tendo ye kyagamba no mwachi pulani nga ngokuvuma mwachi pulani nga mwachi chiwa kati pulani nga ngabundi na ye twat pulani nga ngabundi na ye aye singa de chikola nga kona ndi kwe kudende ebilala aye nga kambye de bibe biri wansi we kitana nja bijja yo no ngenda mpola obijja yo bileto ngenda mpola
Gendo bijayi. Nse nagamba da nakwaso nywa watashitani. Nekwaso nywa lwakuba yakala tunda kugavu. Na yena alesa wazino chusisachi. Kuba kuchikwatagana no kuzukusa bagenzi nti nabali. Wamutta go wamutta. Nasimate wamutta wandi tuze bibiye. Wandi tuze bibiye. Walinga wanonga wayo gazavu. Kuma bintu bya bawa ngakuma bintu bya bawa. Katwa okukuma. Okukuma kwa bintu bya bawo. Gwakutumye kubera nti oyina kubichusa. Genda ufumu. Goli mukumi mulungi. Nza sina tuso katugoba wayangu okukutwa no tombera. Nze nja alina byencha abala. Mburi lokuwa mchali na byenjabala kati ye yakera natomera okufumbirwa nga achali muto bye bye bizu byo wala no wangu no bana ati ze chakola sente chakola sente sirio sirio afuta kufumba mbunda yabaga ndo kupa sani na banje era we banje ngado kufumba chakola sente yandi byanyo byanako ina bisirani byamu kubande manga tala ngako na bisirani gwe wali obiteeka na ombu yetu ndate yetu ndanga nako gwe malaya asinga kati kanchu gambo omuntu kaya yakole gwe byali akola mulimo Taina chiyaya chama ngazi taina yetu sida mchiti ngamba zikati ano yokuwa kwa marai uraba fula abantu kwa ndo isoka mama ngo kuchukura kandi si marai yanza romu ano teyayongera ko bwe wakazala abana wane watata ndo yazala singa wakuta ano singa waida wa mpaka tibana mpaka mubasajja mukaga Muri bwo chikwali akakalale bwa muwela ko license mbwa gwa togenda ku mamuso takwa wano si sobala ogenda ko nyele byo ngo ndi musoka njwala oyino kupa wano wanda buwanda eh mbwa mno kuwanda buwanda ochasa ga watu ina chuzo ndo sili kidde we ndi nempulize ligambo gwo mukusili kiriro okukongo sili kidde kicho rowoze zo kulaba ngo tasa family okujita asha kwangu Na ye, ye nyini, haino kwechusa. Na manye chokola. Na ina, kuyomba, kukasuke vigambo, kukola chi, chekukola. Wabula mwino kukakana. Ateta, ne mwabaga kosechi. Kukakana naba chinyabo kwa uli ya kweweta. Na ututunda wo. Ata katika ngombe chino mama, newe naba chusize viwandike. Nari wakumu wakumuwe bazo kumkuza. Bainewe naba ngambichusiza. Sibori supposed si to kumba. Siina chenge. Nenda kumba. Zena hindo sima. Zena hindo sima. Bate ya muwa. Zena hindo sima. Zena hindo sima. Oruwa mandu tibia wapi kani anse. Ojangate. Abele ngate chini uyo mtumumu. Asobola mugaba mama jangu tukujanja bireno kati kiri mu bitasoboka ngamba gamba nze kenyini ayogera siri kwa muzimu nti gwe gogera wano tajja kujja kati zambuza mama abali no kuzalira abali wabazala singa bakera kumanya ne bakuita bagamba mama jangu tukujanja bireno togenda basi janja bireno eri ewachitamu togenda nona yochi Ngoro blanda, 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 ng
ngambishusi za burungi nga neche ya mani mwenyini ya kwa rashi wongo wali neche ya mani ya sabara kunyonyo ya mukazi omukuru omukazi omukuru ya shepeji ya mugambi wala gambi omulimo kwa wakubanukuru na kugambi lao mwami umaru weyaji ne kugamba anti bagambe sigenda kudayo kuba gwe mubi gwa wantu wale rio sabara kutuna kati omubi kati bagambe sigenda kudayo kubila dala mbibe sigenda kudayo manense kanuta masu kutuna neshe mani agenda kuja neshe mani agenda kuja mjanga lang kutegeze mwana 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 wako mwana mwana chibuanza ala ngarazo gwe kweza sisi toma njira todanga nao tomilanga nao noko mba mani agasuka mwasa tumuabili mbogenda tunda wano chicho tunda wano tosa wala tunda wano chikafuwe togenda kutunda wano mwana wala mpato omu mani mubo wala mama katinango wala Awala pia mwela manjo Awala pia mufu wanju zikuja kuja kufumiti la mwelele Ani katikote gele Wagamba ninyomba nyo Katika kutunuze mwaka zindalo Mkunya mpepaka njeba kuzika Wenja kusesema Nja kunya mpepaka njeba kolachi Wemana lina kubatika nawe kankuwande Weja kuzi jamu msele Tori na chogenda kujao Edashi mwami umarushangendo kora Nisoboro kora Nisoboro kwa jako chinechonsira Enorinye ya wanga Tata lina laika ya wanga anga jembo Baya liye leta kwa chishishin Alaika ne mutana jazita kukuziza Tori na nawe Chitina nikubaze mwama kudwe mabegango mbadenga kubaramu Mbadenga kubaranga muwani. Heza mini zaba kufu ile mbadenga. Ata wali na mini. Ndongoni wa jeli ya kwa chukiri. Zame ni kuchilia. Jeli ya kwa chukiri. Zame ni kuchilia. Buloro kama chisela chukuka ni chukua. Mbuntu cha mwana wakuziza kumbuza. Mbuntu chumu chukuka na chida jecha kola. Mbuntu chukuka na chida jecha kola. Mbuntu chukuka na chida jecha kola. Wode keda baba ne baba anga toma njina haba nyore la kaungo ba weleza buweleza mbele Novayo Mboroza kwa nyore la goya gare nyo Hela la miko kwa nyore la inabi oteka mu Kwa nyore la inachobala Kasitobi lide Kati ya bikundi de Chechisola kasiri na chanyiza Biafuruse bikundi de Kati ya wangu teke de Kati linda chenzi zako Echipule kanya Linda chenzi zako Biafu gagabe Erandi nomwino kwa huu, biyito kwa huu, nzetebadi ndekera kubitunda. Ago maji, nzetebadi ndekera kubitunda, bari ndekera kubeda huu. Tata ya namba wofuna mchu wofuna mungu okole chilala, siku tuunda. Gwa wabona vanga baku gambo. Chwani mwono kwa mekeleza nacho. Nje chuko mekelezo chasa. Kwa kati mama, chembu uzamu. Njaga na babu uzamu na mwena. Kozi na wakonda wuli wano njaga la genda. Njaga la babu uza. Nyewo. Sebo. Okiri zen papa na tuziteke mumanya gatendo. Sisobora. Buogana ngani? Nga mama watendo, mkuza watendo. Oyo kende bintu vyanja ula bibiri. Vyanda bibiri. Bibiri vyanja ula omukuza. Nga mama wange. Eyanza. Mama. Wanja ulo ni Wandi gambye ngo mukuza watendo. Because wofuka omuntu bobera mama. Atoka toli mukuza. Ato wandi bado mukuza oburungi nga tulisiza biwani. Katoli mama watendo. Okitegeera? Era mukuziza. Kati kambuze obato oli mukuza mukuza oli mama we. Omubbi. Okitegeera? Kati ngagwe mama. Mama omubbi ayagala otunda ebitali. Olowooza pulani y'okutunda wano yandibadde nungi. Nungi kusaidia yange. Kubanga njifuna
go funam. Nothing. Mama, Tendo ni ni akari, wachita gira, eta geza ye salida wo, nganda ni ni ni, nzembate njagala, gwenga gwe, okirize, tendo we ni akari, nanyi ni bintu, asime, agambo kusinzira bintu na obyenkana, mamo na nkuziza, muwako ki ABC. Chenari mbaze, ngando woza ambarira muntu ategera, chenari mbaze nga chengendo mukolera. Sisobola. Anti omulabe. Sisobola kukiriza. Gwatari, gwatate garanti ba omuntu ya sasula obwati. Oba ya sasula wakya. Banenga mwagala ebiwende. Abanyi zajagala nyoka okosedembe. Era yashobola kina kuku ekisoko kuva mu ntandikwa na kukwasedembe. Lwansonga ebanga lye wamala ngolabirira omwana tekisangika. Ntu wamukuza ekyo kitwino ku ekitibo olwekyo. Tuina nokusimu olwekyo. Ntu wakera kwa chana ukuzani. Yari ya inacha abara mami umaru. Wale kenda ababe mbushuko na kuzanzu. Yari ya abara mbushuko na kuzanzu. Yari ya abara mbushuko. Jono nekesa wazino. Bolo uoza mbukule merebio uganga. Obile mera kubu mchiti ugachi. Mchiti ugachi? Kebio uganga. Mchiti ichi. Tebabile mera mchiti uwa. Baga ambele. Mchiti ichi. Mchiti ichi. Tinafumba makamu. Kakati mbaba. Nozala muno kula. Mama. Gwokufumba obufumbi wano tekiku kakatako ompulira kubeera nga gwe nanyini bintu wabula omusajja oba omugenzi yayina omwana omwana gwe yateekako ye lwaki teyabimulekera n'abimulekera n'agamba nange naye tusooka tunuulira eddaame ligamba owanzijanjaba byonnalwaki yateeka mu manya gange eddaame lyampa lyali likuwaki lyampa wano Oliina okakasa mugamba obamu kusoma kwa manyi bwetuledda nga tulesa chairman eddaame lijja kusomewa kati za kuza mama bobanga bali bakuwadde wano lwaki ate biwandiko byadda mu manyi biri manya gange nga bawo olowooza omusajja yali musiru okukuwa ate biwandiko nabiteeka mu manya goli Agati mugambe tamanyi kusoma. Abantu wangambe tiye mugambe. Neche mugambo. Mbuzi za kibuzo. Olowoze yakuwa yali musiru okukera kumacha na akuwa. Kubanga akuwanda atera tera manyago. Atera tera manyago. Nebwa chofundikira oyagala muri kikiddala. Mama nachogeddedda. Nte ebintu sibyo. Ebintu bino okudda mu manyage. Original gwebaddemu. Bwebera manyago olina ye tumugambe mama ono yakukuziza funa ekintu ky'omuwa mutabo temusobola gabanira wakati naye alina okufaako ne kyakuwa ebyo ebyokutunda n'obivaako tenda ajja kufuna kyafunye naye kyenkugamba sigenda kukyusa manyago biza mu manya ga tendo byakyusibwa byawedde kati mama bwoba tosobola bikyusa okukyusa nze okukyusa mbadde njagala tukikole mu buntu naye tujja kukozesa force ate bwe tunaakozesa force Kijja kutegeeza ofuuse mulabe w'omwana oli. Oba tufuuka balabe tuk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 
Wamute ende kado gamba nti chechisani de. Mweba te wabaisa abantu. Katini, mwewe mwule meda kontinchu sebi ntwevi. Muna njogeza chesandi ogede. Acho ogele. Mwanda inzo kufundi kila ngata inachafunye wali. Mama, tawali kitoto ogenda kuhugira kato chogeza ya. Bio na wana tugambi enda kufanda wali obi tunyonyora ne tubitegera nange gora bandi mugezi ndabe lana genzo muyita angela nchitegede. Gori voti. Eno kala waba black and waba red. Chobala negune ya kubalide mwaba zebubi. Mwaba zebubi. Kwa mwaba zebubi. Kwa ina chogenda kutuala wano wadenechi mukazi. Mwaba doro wazanjono ni wano mbuna. Kubiyo kukagabia tata wangeweba na kuzika. Mwaba. Chobala zechicha. Mwaba zechicha. Mwaba zechicha. Mwaba zechicha. Wekuwe mumutima. Olowoze. Tuleme kukaka. Neme kukozi saforce kuchusa biwaandiko kunda manyagori. Because we tuna kukozi saforce. Chidia kakata, chidia kakasa no, limunawe wono, elanja kuwa takuwa kuwa ndechi, jiko. Tendo, talinabi ya mpa na awi. Talinabi ya mpa. Katiguwa mpa hako. Talinabi ya mpa. Mkatiguwa ino kunja ulirako. Chunga mata gerati ya yali ino kunja ulirako, edame liandi bade mmanyago. Tebandi bade mmanyago. Hale na akwebazi. Gwanti isatisa mtu ya gala tukoze se force. Siku isatisa. Mwoke ndo koze sa force. Bine bintu obimanje biyata andikia. Gwamanyinyo gwomwabera kugabato kula. Obintu cho kutandika kuzimba oba kutandika okubera. Bina ya bisanga wo. Kuzimba byo ne biwandike ebiri wo byo. Mama sibimanyi. Ndako nawe wota bimanyi. Ya bisanga wo. Akati gwonti sati sote amunga tonna koze support. Nze sinna kutisa tisa. Wabula nkubulira amazima. Ya bisanga wo. Kati bwachira chifuba. Chifuba chivayo ndi mukazi. Ndi mutonoto na ye nja kugeja. Mwoleta na mwesi ganti beba wangu wangu. Nange nja kuleta manene bangi. Olabi la dara neye kaliza dara na asemba yo dara mbintu ebitali vivye. Bana ya atenga watumero. Okuvanga wazada mbasaja abata ina sedi. Zena gambe wandi badoza ilako wandi lilide. Wandi usinga wabala. Mama. Nchidamu. Nkuwade chance. Wekuwe mumutima. Olo uoze. Kuchintu. Choya galo kula. Gwechina agana, sandi agadeguo mtuwa ya kera kumachia. Ate ya roze takari ya sekandu. Muko meke renga muli badabi. Aroze takari ya sekandu. Sandi agadeju. Mami buma, echeo kwe kuba mchifuga, echeo sekati, mpeta hii. Programu zula, mazimangu wanukuchana ya fea zula, mazimangu. Ndi umaru kakande, sichidamu. Na ye la semba yomu gamba, tumama wanga ino kujokube la wano. Bamu janja bide wan. Hebya ganta genda kubeda. Osaga. Osagi la dada. Aja kujia. Wanotazungu. Agenda kujendo na mungu janja. Mabu chobu kubanda mungu. Ele ye ya zara o. Ye ya zara o msika. Mungu wadio ina magesi. Wasu wale merenwa. Noganda nofu noruguto mori wa msaji wa mukade. Aja kujia ja kubeda o. Ochasa gidadara. Mada simude. Mada simude na yeka mabuzake chintu chimu. Njagala mabuzake chintu chimu. Mwena watu demono. Muka kasanga mama tenda agenda kujia mamu janja. Aino kujia. Chisogo. Agenda kujia. Chisogo. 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 Era bana bana. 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 Bana bana.
une mbio yogera nani kabibuza ababana bakuru bakutegekedde kinga mama wabo babiri na nagambye byeri te bibakwata lwaki tobeka bwo kwagala kube elito tayagala kube elito chimu family wanaeta inabwe nkoleredde wambade we abana bate basoma agamba weredenze rest yasobola kuwerera nababe bazara mbwa weredenze ababete basoma agamba mufoto ina magaza babe basiru basembanga mchibina narekera ono kolaji nokubateeka musiri kakati okwola nakugamba nti omuntu bombera bemikwano temwemala munyo kakati olabo obyabimanyirwa songa wabimugambanga singa wayito bimugambye yandi kakati bibabifanyireyo Nakugambye muzindalo. Tebaso mulwa kuvuma bali tegwali muzindalo yalinga wagamba katendo muntu mukuru tena sanisalira o bali tebaina tebagenda kumuya bali eyo tebaina wano nti omuletira kachi kakati okumuwa kutunda wano Kumuyamba okukumuyamba we choto chifako era toyina na wononoleza kwe nchinono aina bironoza kubale bazalo kusawa bwe ochinono bazalo kusawa kenjala no manya nti yasuzenjalo ayo sejo de kamunga kagoye awo watali mmere ngati kimwafa Wewe byo kuja bacho. Tena nda mtu wa kugaliza na somo na ndoshirika na shuri. Oni warekera. Wewe byo kuja bacho. Ana nile kwe kwata za. Eh? Sala banga ya ya gala genda kulia bana we. Mbugo bakutemere kwa bana bajja kuwa neri mu kisenyi wanse. Wemba kulila ne za ya naenga ya bana. Tukula bintu bya mwa. Kulito wa magazi ya afuna. Mwebi wotonono nga muvira mwa. Anto omulaba mbe yeyo wo. Kakati mama olaba nakugamba luli. Ndio kala ze ndufu zivayo. Kakati ya nane sawa zino, kala zae tufu ndozo uja ya vigamba vya vitufu vivayo wachika chakula kwa ya wala vanga wanja kuruli mama na jakuruli mama mtono uja ya yama ni mwomu walo kukula katika wazimu ya mwande mumutunde vyo katika ya yetu usiza mwande munanda ba kati mugenda kunda ba atela munekanye munekanye nipa tuwa kakati kwa wabanga wete kambuza Bwe banga wewe na bwote security yo mwana na asula wano tujikakasa tukya za kugambye cyano gumwa kazi wano wadede mbere buri chimu chitira daro chirira wano kama nzura na musota mu nyumba musura na musota kuba no ligawe na ngo musota ga kubusagwa musota go nyinyi bwe mana gera ba ya musata na babe sibu dedda ne nkomye wo mu party 2 Neranga na tero kusibula nkubuza katumrundi ogusembayo yes, because ebigambo byoyogeddo ane bibiri bindete do kulaga ntino siri kudiringa na muntu because kati gworedo gongo bwachu sedda ebiwandiko ebanga lyo badosa byentino oyagala tukuwemo obudde weroze obikwa in fact kati seta gabuyinza bu ebiwandiko kitufu nyo ono kakasta ebasa wajwade chairman neri wa chairman tugenda genda nawe wa chairman Nkakasa chairman tosobola kukwata ku bintu ebyo ekyokubiri seetaaga buyinzabu okukyusa ebintu obize mu manyaguni wabula kye ngenda okugamba kiri kimu sandyagadde otambule ove wano ng'omubbi wandibadde okuuma ekitiibwa kyo ng'ekitiibwa kye wakuuma mu n'okuza omwana n'obeera n'ekitiibwa ne bw'oba otambudde okuva n'ogenda omusajjawo eyakufunyisa olubuto ogendere mu bitiibwa Sandi agaddo walijizibwa okuva wano. Bw'onaageza akokola ekintu eky'obusiru eky'ekifere. Bw'onaaba oyagala okulaba nga musobola okukwatagana n'ettendo ojja kuddayo nga maama we. Nga gwe maama odda eri omuntu nannyini bintu. Oteesa olabe engeri gy'akuwamu. Ontegere? Naye n'okyusa empapula zo ontegera kati n'ofundikira ssebo ng'ogamba otya. Tewali kintu ky'oyina wano. Okujjako byoyina ng'okiyina k'ekiwandiiko nkino bbaawo yakikuwa naye bw'oba toyina ky'oyinako kiwandiiko oba toyina paka lwe munaatuula mugabane nga ki nga famire ng'omusika akuwa akola ki akuwako ekyokubiri kye mbadde mbasaba bannange mmwe kijja kubeera kya bulabi wadde maama wa Tendo okitegeera ye ma Tendo ya muza ya zara ma atitu stenda agaranyo kujajaba mama we chinja kubera cha bulabe nnyo na cha bujozi
okukwata mama we agambe tugambe ntumule mumuleta wano ntono omukyala wadde ne nyumba si ya tendo ya tata we ne njagala tumuweke kitibu ono ngo Ngo mwe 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 otegera tetusobola kukwata muntu mulala oba tendo bwaba ayagala otegera asobola funa awantu awalala wateeka mama we bwala bange ewuwo takyasobola mujjanjabira otegera nekirala mama toddamu kuleeta musajja mu nju muno bw'asula ku buliri bwa kitawo ono omwana bw'abeera tatuwaze mwami mwishitibwa tulenga sasa ono mwana mukulu omusajja oli ono mwana mukulu kakamodo kakati abutondo yina kitufu oyendera wa ofuluma nogera noyende lino okomawo tade sasa kusitula musajja kumuleta maka ga musajja ati se chembuza ni muko katola ati ositoka noyende kakati kabuze kakati oyo musajja wabanga akwagala nnyo otegera kitegeza gwo bosituka nova wano nogenda kitegeza ina jabera ina wasobola omuteeka kitufu nnyo ekitegeza osobola ofumbayo nsobola ofumbayo singa twakwataganye bannange kuva bwetu tyo wedda singa tuli ku kitufu otegera mwana wawala bwawazi takiriza muntu kuwuliriza wamma gwo kitufu achi watuse kwandiko kitufu sinenya mwana butufu wenyini kwandiko kwoli mubigondo muganda wayogera sinenya byonna byonna bye twogeddeko tusoke tubiteke mu nkola bwe tumala obiteka mu nkola tujja funa solution okulaba ebintu bino byonna byonna tubigabanyiza tutya buli muntu asigale mu ddembe tuleme kusikamigwa mama tuchekerezganyiza akecho nkiwulidde mwami mama program zula amazima wano ku channel ya Feza zula amazima ndo dama mate genda washa wote tutabadde mtuma kakande ati next time banabade basibu de naye bade nino kumaliriza ebintu bino banange until next time bye bye ati obeda wato itendo itelyo delyo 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 deli kubambo yagala biwandiko oddangamu kati wokiriza atanziremo okudongo ine bilala byokoze mukazi gwe oba osana na kuosha acid anzija akakajanja munyaka kajanja shi kamwe kuliza shi maana na otobezo mwana otobezo mwagwa tawe kati dayo dayo anti omanyo inakale no obakala ndale lino obakala ndale bakuwana dayo atokole ebilala nzija ako kutija na manze danga sitijibwa ako kati no fena tuwekwa kati fena tuwekwa konga tulimba woli musiru atategeera fena tuwekwa konga tulimba kati mwami wala agenda pa nongo yogedde bilala atotuke yokole ebilala erode washi basho chikuwa magezi amalala mu mwanjagalo obunire njagalo sisobala kubunira sibwa wanzara kati siripa okuza sibwa wanzara sibwa bantu ale wacho yamani kati njagalo obunire ali kati ateita dadde mwakubira simbu nti wagenzeyo Bakuwana wana hademo okunkubira simu ndogenze sika janja gwebelawo butategera bukutawanya gwo tategera okuze myaka myaka nesinga jijo gwali mukubalo taino ebagenda kuzika ndani nawe banzika gwo yagala okutundo tunde ne bawe yakera kumacha na kuwasa bawe mwenyini yakera na kuwasa yagala mutundira mukibanja kalo toina magazi oli musiri era abakazi mwesho siza muri ngambazi omusajja akubudamiza ole okuzizo obwanabo nugo yagala okutunda plot ne mwa muzikira ddala kati nde kankole ebyange byenjagala anzi jake nyo atokole byo yagala gwo manyu eliranga asasula wano omanyu eliranga asasula wano Mbakwadiye obali na sente ze wamule ataze neta gakumanya ya muzadde ategera ya ino tegekero mwana we